ebisera ebisinga abantu abamu kyandi kituwalirizo bakyandi yabadde kirungi ne tutandika okugula poloti ne tusooka ne tujjawo guli omuzimu oba oli endowooza eyo gamba nti okugula poloti tekisoboka nti ne bakuba kutandika bizinesi ebisera ebisinga abasajja abo ba motivational speaker batukubiriza bw'oba onatandika bizinesi tolinda kutandika bizinesi nga nnene tandika n'ekitono ky'olina kikutuuse ku kinene kitegeeza ki nti abantu bangi bali eyo bagamba nze ngenda kugula poloti ya miliyoni abiri oba asatu naye ng'obudde buno wenjogerera ayinza okuba alinawo miliyoni satu oba nnya ezo miliyoni satu nga nnya bw'ozikwata n'obaako ekifo ky'ogula niwejjamu kiri ekintu ekiraga nti poloti zisobola kugigula kuba bangi abali eyo nga tebamanyi na transaction ya poloti ngeri gye bakikolamu nampandiika gye bawandiika mu ndagaano na mitendera ki gy'oyitamu okufuna poloti naye singa okeera ku makya n'obaako poloti k'ogula akatonotono n'otandika naako kajja kuwaliriza okugaziwa okugenda ng'ogula poloti ez'enjawulo nze bangi be mmanyi nga baagula poloti ze basooka okugula nga simwe bazimbye nga poloti ze basooka okugula nga simwe batadde amaka gaabwe nga poloti ze basooka okugula nga simwe balina obudde buno wenjogerera ng'oba oluusi gye ziri zikyakula bakyazikulaakulanya obanga baazitunda ne bagenda ne bagula ewantu ewalala eyo ewantu gye baagula nga gye baazimba nti ebiseera ebisinga nyinza okuba wenjogerera wano ng'olinawo ssente z'olina naye kagoogamba nze kanninde nzikuŋŋaanye zibeereza awamu bwe mmala okufuna ssente ezo ez'awamu oluvannyuma nja kukwatangula ekifo mwenjagala ekyokulabirako oli asobola okuba ng'ayagala poti mu nansana nansana obudde muno poti yaabwe ya miliyoni 655 miliyoni 12 za poloti yesookerwako ng'ogula mu nansana naye nga miliyoni 12 tonnazifuna naye nga ate olinawo miliyoni 4 esobola okujja wano ne zigula futi 255 amini ata miliyoni 2 esobola okujja ne zigula futi 255 ng'olinawo miliyoni 4 esobola okujja wano ne zigula futi 55 ng'olinawo miliyoni 8 esobola okujja ne zigula 5 10 lwaki tosooka n'okwata ssente ezo n'obaako w'osooka ogira ng'oziwumuzizza bw'oziwumuzaawo ng'osigala ero okyaseevinga esebe kituuka ng'olina ssente z'okuŋŋaanyiza kangambe nti poloti yo giguze miliyoni 8 5 10 eyawano osobola okutuuka ekiseera n'ogitunda kangambe ne bakuba miliyoni 10 n'oyongerezaako ezo ssente z'onaaba oseevinze mu bbanga eryo ly'omaze ng'olinze ekitundu ekifo kikule osobole okulaba nti ndoggyamu ssente zo oluvannyuma bwe mmala okugyamu olyoka ogenda ogula ewantu ewaki oba nno obukodyo obwafe abagula ettaka kati kankuba ekyokulabirako nze we nasooka okugula nagula sayidi zeyo wakisobayitayo bbanda obudde buno waakula nagulayo miliyoni zaali 4.2 nagulayo 2019 wenjogera kati tuli mu 2024 poloti bampa miliyoni 15 gye nagula miliyoni 4.2 ameka kati kitegeeza nti bwe majagala poloti gigula mu nansana nsobola otula miliyoni 15 ne nyongerako miliyoni 15 nga seevingi wange ne nfuna poloti miliyoni ameka nene kitegeeza nti nate bw'onaagula ewala nti ogenda okuzimba